Ente nga zingoba, empologoma ne zintaasa. Eh, kati ente amayembe gamugoba, emisambwa negimutaasa, empologoma musambwa. Tibaliwanga, baliwanga, baliwanga mu nsolo ennene, baliwanga, baliwanga mu mpologoma. Galewo noono jajja. Obitegedde ebigambo kakati ligali mayembe gamubanja emisambwa negimutaasa. Kati byonna alina okubikola, eryo si ddogo. Jajja, okuloota nga nvuba ebyennyanja. Okuloota nga nvuba ebyennyanja kitundu ky'abaana bajjajja Mukasa, kitundu kya Mukasa. Osobola okusamira obuzaale wamu n'obutonzi. Ate oyinza okusamira obuzaale n'otasamira butonzi. Obutonzi, obuzaale muggwe yennyama, obutonzi muggwe ge magumba. Amagumba gali presenting olusozi, ennyama eri presenting ettaka, omusaayi muggwe guli presentinga amazzi ga jjajja Mukasa. Mutegedde? Kakati ate oyinza otya okubula obuzaale? Gano amayinja waliwo buno butonzi. Kakati tosobola kukola buzaale n'otakola butonzi, kubanga gwe oli muzaale ate oli mutonde. Era enviiri ku ggwe zipresentinga muddo. Ekyenyi kino kyolaba lwazi lusozi, baga nti ensi tekoma nga bwogirabwe. Nalemeddeko jajja. Wangi. Okuloota nga lasita ayimba ne bamusasula sente mu briefcase. Rasita ayimba, Bob Marley, gundi ani oyo jjajja waffe ani bamwe.